Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Shabani Muhammad Galabuzi yekokoda abasilamu abakozesa obye mitimbagano ne bajifule gy'okulwanira kentalo. Allahumma salli wa sallim nabi agamati al-kalimatu at-tayyiba sadaqa ibigambe ebirungi sadaqa babagani fa'alam annahu la ilaha illa Allah sisigambo kirungi ekyo tugati ebigambo byonna ebyo mungu saasira akram bwe n'ogenda ku social media n'ogamba ebitibiriyo Galabuzi okwogera bino abadde mu kusoma dduwa mu maka ga Haji Ahmed Makubuya ekiro Wamatugga mu disitulikiti ye Wakiso. Mufti agamba nti abasiraamu mu kifo ky'okukozesa emitimbagano okwekulaakulanya ate badda mu kugikozesa mu kulwana ntalo. Tugenda okuwulira erinnya lye mu kitabo Sheikh Gundi Mutebutukooya. Emukolaki? Oli yafa nga yaganye dduwa muve. Mumute! Mukoleshi ngati mwanukula mukoleshi kwana muyabata bavuma mura bavuma bisana tuku awana bida awashiriku awebati bakola batya hada te wafa ogira kula ngoli ajigize eri nyere mu kitabo munyiriza mugaji ochiyagala dua kanaloje musibako Akubiriza abasiraamu okukuuma emmaali y'obuyisiraamu nga bayita mu kussaawo abayima. Kibaako akizannyirako waggulu nga gye tuli. Onakoko simutyamu ate nti ettaka limu akisalinga mu tasiri abagundi nti oba balizannyirako nga tuvaayo. Twagala ebintu ebyo bikolerweko ebiyamba obusiraamu. Nolwekyo bagamba nti gavumenti yaffe weeri ate mu butongole. Yedukola byonna tubikola muki mutongole akiikidde Supreme Kadhi wa Wakiso atenga yakulya ettwale lye Kawempe Sheikh Muzamiru Ssemwanje yekokodde obunanfuusa obususe mu bantu ensangi zino nabbi yagaa nti ensaalwa zimalawo omuntu ng'omuliro bwe gumalawo enku abayokya ku matafaali bayinza okuyiwawula olw'enku nga yenkana bwetu ndogaa ezo zigenda kulagawa nebugenda okukeera ku nkya nga lole gye bayiyewo ekoze eki n'owensaala bwatyo bwali n'agamba omulabo owookubiri ye munnanfuusi nga buli kimu ye kimunyiiza akulya ddaawa Sheikh Yasin Kyewajjukizza bannayuganda okweyambisa emyaka gyabwe obulungi gisobole okuganyulwa n'abalala asejiwera emyaka 20 ameka buli agiwezesa ya gama ntugwezara adana haswadu aweze zile miaka 15 na biye gama ntumalaika nge gama ntugwezara adana haswadu olinge papali ya liengele teku muti utuso kunoga miaka 15 ameka olinge fene ama buka wa chiche chinga kumri mnaku miaka 5 olifene kwa zechi Haji Latif Ssebaggalanga naye yeetabye ku dduwa eno akubiriza abazadde okuteekateeka abaana baabwe basobole okubeera ab'omugaso mu nsi eno. Haji Ahmed Makubuya yeebazizza bamubeereddewo mu kaseera kano ak'okusoomoozebwa. Abaana mubeere nga mubateekateeka. Abaana temubategekera. Abaana mwena omutegekera otya nga tumutesitese bijja kubeera nga tebimugasa. Abaana mubawulize, abaana mubazze ku nnono zaffe, mubayigirize eddiini yaabwe. Ab'emikwano mwenna besimenye. N'abooluganda naye nga mwenna mundi ku mutima banne tutuuse essanyu lyaffe naddala ab'enju eno akadde kano ke mutuwadde era ne ke mutubeereddewo ye Imamu wa Masigiri Kirowa era nga yakulya ddaawa Sheikh Salimu ava munno mu biro agamba nti abantu abafa baagala okubasabira buli kaseera oluvannyuma lwa nnaku 40 akyusa system kye twava bateekawo edduwa zino nnaku 40 ekikulu kye tulina tulina bitabo naye tetulina butegeevu omuntu bw'ajjanga wano ng'aga nti nasomera gindi nasoma ekitabu guni nasoma guni nasoma guni tetwagala kwolesa gye wasoma wabula yolesa bye wategeera mu kusoma Allah